It is the final channel, Be in the Know. Onakorwa yo katutandikire wano. Uganda Commercial Court. Edina abayizi abade bagenzo kola internship yabwe. Yabagambyo babetonde. Entabo yavudde kukuzina oluyimba lwatumbiza sound. Jukira oluyimba luno. UCC. Ne Ministry of Health yali yavayo negamba easy. Omuyimbi yayimba tumbiza sound. Akole remix mu weeks 2. Noza weekend wene gwerako. Weeks 2 zijja kuba ziweddeko. Tuulire remix. Naye nga remix tenajja. Tumbiza sound yefudde tumbiza sound. Kati nga waliwo omwana muwala ono bamuyise Kakidi Ann. Kakidi Ann we yalabye nga ebyokwoza emisango ndoza ayumuddemu nga ono gamba wali tuli mu lunch break. Ne bagamba ate tutumbiza ku nyuma zaffe. Nabo ne batumbiza era ke ka video akabadde katambula esaawa eno. Ne bagamba tumbiza sound afuse kizibu nti kati abasawo bamuzina. Abasomesa nawo ne bamuzinire waka. Abasajja abafumo ne batumbirize waka. Kati neba court clerk oba abayizi abali ku internship yabo abasoma okubeera ba court clerks nabo ne bagenda ne batumbiza mu sound. Ekyo nno kyandibadde kibi. Ekizibu ekifo kino bakiyita fountain of honor. Court zonna ndoza ebaziyita. Simanya is stand to be corrected. Naye nga bagamba kifo kiba kya kitiibwa. Kati okugenda nga mwotumbiriza sound. Baba gambia abayizi wanava LDC betonde. Kwekuli Kakidi Ann, Nambafu Annette, Kalunji Karen, Nabili Zerida Mary, Namasiko Gloria, Owanyi Masiko Gloria, Kalamazi Immaculate, Neba Semera Edith, bavuddeyo ne baba gamba betonde mangu olw'okutumbiza sound mu koti. Yusise wera luyimba, eno lugenda mu koti, tunaberawo nga tuwulira, omanyi wali oluyimba lwe bayita kyalenga. Lwakuba paka mu parliament. Kati tumbiza sound agenze mu koti esawa yonna tuyinza okuwulira tumbiza sound mu parliament yeggwanga oba mu state house nga yonna yonna lutuuseeyo. Awo ne ngamba nti UCC eyinza okuba yalwawo okuwera oluyimba luno kuba kati omulamuzi oyinza okuba okyamunnyonnyola oba awandiika nsonga zo n'asooka azinamaawo tumbiza sound naye ssebo bagambanga nti abantu basoma ebintu bino baba bawala babeera serious naye ssebo bukoti kiraka bw'atumbiza sound nekukulagira ddala senga bujjamu esuuti ezeza ezokugamba mayirod butegeerera ddala ekintu kye bayita okutumbiza sound. Simanyi gwe ky'okirowoozaako. Abayizi bote baba na dembe lyabwe kunyumirwamu oba waliwo ebifo bye bagamba nti nno wano wo tokkirizibwa kutumbizizaawo. Sebo osobola okubeera eyo kati mmwe gye mubeerera eyo mu lockdown oba mu zisaluuni zammwe mutumbiza. Ate waaki abasawo nabo tubalaba abasawo emulago nabo baatumbizaako kati ndowooza ne mu kkooti kisobola okutumbiza. Osobola okutumbiza ka video kaako nga kuteereddeyo naye ng'abayizi bano bali ku LDC basoma kubeera ba court clerks. Baba the Commercial Court of Uganda. Baba gambye mutumbiza bubi nnyo sound yammwe. Mujitumbiriza mu kifo kye tuyita fountain of honor. Oba ekifo kye tutreatinganga ekiri respectful. So amazina ge mwazinye gali a bit disrespecting. Okusinziira ku bubaka obuli mu luyimba n'engeri gye munafuyizaamu amasuuti gaffe. Ndowooza muveeyo mwetonde. Ekyo nkikuwadde. Mawulire amalala ge twongerako. Donizera avuddeyo n'asuuwinga speak apartments. Ngagamba speak apartments wano. Aba speak apartments baalemwa okukuuma ebyobugagga bwe. Bwe yajja nabwo n'asula mu apartments zaabwe ezo. N'agamba ayagala compensation ya bukadde. Bukadde bina. 461 million shillings. Out of damages mu bintu ebyo. Agamba yasula mu room R107 ne R512 ebintu bye byabibwa mulimu laptop 2 jewelry bwe bayita bu necklace obugenda mu bukadde 5 n'ekitundu iPhone ze million 18 kamera million 4 kwegamba Donizera nalongo agamba speak oba sudiru balina okumusasula because ye yajjanga kirayantu wabwe ate ebintu byene bibbibwa kale weewuunye. Kyokola ebintu bino nabyo byewuunyisa. Wandirowoozeza nti ekintu nga speak teri mubbi agendayo kuba ekifo kyokko kisulamu. Naye era ssebo Donizera
agambye ya agenda mu koti arabenga ayiririrwa ebintu byebyabibwa ebintu byebyabibwa ku speaker apartment sindowoza ajja kuzimala ensonga ezo kubanga neno omusajja ono Sudiru simu wangu mujukira Bank of Uganda bwe yajitwala mu koti katika tulinde Donizera Donizera waliwo akatambi akabadde katambulanga nkulage nabugabo nkulage kalerwe nkulage natete nkulage chi sebo ngalina ebintu byatulaga ebitundu naffe nga tetubirabanga ku map of Uganda okujjako map of Donizera naye bannaye wulaba ku nabugabo wa Donizera bagala nnyo laba nabugabo naye nze nabugabo gwe nalabye lwakuba amateeka teganzikiriza muteeka kuno naye desire akyasinga nnyo mujjukira ekitone desire akyali waggulu nnyo era engule ate agikwatidde ddala engule eyokulaga nabugabo desire yakyagirina so Donizera katulabe oba anasasulwa oba anawangula omusango ogwo oba ki ekinaabaawo naye nga ge gamawule ge tulinawo essaawa eno simanyi kye nyinza kwongerako wano okujjako kugamba nti gwe wenna alina ka video ng'oyagala okasindika kintu kiri very simple ogenda ku namba yange eya WhatsApp 0705880752 enamba eyo kw'osindika ka video ko nemba nga nsobola okakuba butereevu ku story zino ze tukola ku final channel. Nineyongero kujukiza anti no Happy First Give a Smile Project na jiyimirizaamu na hata akeetegekero ka kulonda we neggwanga tujikonkuludinga so teyaggwayo okulonda katugwe kakugwe tujikonkuludinge bulungi nenebaza abantu bano abakontributing ekinene nnyo okulabanga project yeyegenda maso mu Christmas period okuli Penny Tijan, Aisha Bate, Nakondo Olivia, Aziade Nwaji, Magi Kobusinje, Shanisha Nalubega, Simon Emudu, DJ Famous, Mwajuma, Aisha Mugide, Roda, Wadega Deo, Cynthia, Jolink Chireka, Jolink Restaurant and Bar Chireka, ne Insibirwa Charles. Ne mba sabanti mumpereze vifana njibia mwe, njagala kola video ending project na inga abantu ensingi batege dewa no final channel. Nyongero kujukiza, ntitugena mkulonda, kuruoku na rwa wiki ja, kujia kuba kulonda, akaluluko kakwate ngecha atika, nemba kubiriza ntino banaye, toyambala sati eraga, oba mpale eraga chika, chibina chave ufuzi jogwa, yambala engoye, ezita sobola kubera identified with you ngali nechi ntucho sindika. For your security, for the peace of everyone, obuta wanika abantu mitima. Waliwe ngambe zibadde zitambula nti aba nupu basazeewo okwambala engoye za yellow bagende bakuba akalulu basigalewo nga tebabagobye kasita munayambala engoye za yellow ne mubeera bangi bajja kulowooza abeeni RMB bazze okulonda so wadde munaaba muwangudde bajja kugamba akalulu mwakabbye buli omu ayambala olugoye olulwe yambala olugoye lwo olutalaga kibiina kyabufuzi mwoli genda olonde oddeeka ayagala obeerawo obeerako distance kuba ate tulina n'okukuuma social distance eyo na yenga nandi kusabye nti odeka onodda musawa yokubala kuba munaye tusoba kuya na bandu milioni 3 zonanga zili ku polling station nawo aisi musawa zokubala ojja kudda ndoza sija suka wano nakorwa lero naba afunya obudenga makuba yoneraga it is the final channel yeah anti navayo muchalo yes the sit down muchalo no navayo muchalo nebo kolonya the sit down muchalo no don't sasuza ott Yo sabe vida la ambicua. Yes. Mobile manes ya taxi. Sirina tamus de bigere. Sile queen ne wange doja. Doja. Sokunda muchalo na gana. Gana. Engeri jo meke ta sende. O non kube chituli munsawo. Okira kempoza. Bulichenko lo yaka lo musolo. Rachi. Wafunye na malala. Batali na sende dadia donati. Wati sapongo vieko. Facebook kuto yaka lambeko. Yokawe nkuwako. Kumako bato yaka landieko. Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalorie nyo Yenko lazimenya nyo, okuweze chikumi nduya na nyo Ogutete igwa yero, gota vamo go guanta manyo Sile queen olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo Mubutufu kukoye, kumingiri zanga yonduse Kukumo mwambu kirali da mchalo, na yembuse Navayo mchalo, yes, the sita mchalo, no Navayo muchalo, nebo ekologia se sita muchalo No, don't sasusa OTT, bionsa bebida la ambicua Yes, mobile manes ya taxi, sirina tambu se bikere Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye On sasusa bulichimo, on sasusa TV, on sasusa yakana mazi
onadera na kusa suza bulamu echintu chonga chibulamu obafu no molala achiremu gwo chito chivemu chivamu chivamu bagamba tolina waka ochusa chuse miaka sile kwino limukane eba kubendulu gwe toteremuka umutimo gumye nyo eran kulaba tochanfako otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo Kati tusulira na maluma, maluma. Abana cheche chibaruma maluma. Neboda mbuga chibaruwa Mubagwe, echoto chikuruma Nekezo kameza mwana Chokobo za kuduka batu banja Mwana Ujaka la kunzi za mchalo kwe Navayo mchalo, yes, the sida mchalo No, navayo mchalo Nebwe kolo kenzo sida mchalo No, donsa suza OTT Vyonsa bevira la mbikuwa Yes, mobile manes ya taxi Siri na kambu zebikere Sile kwine wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana. Gana Engeri jome keta sende Ono mkube chituli musawo Okira kempoza Bulichenko lo yagalo musolo Rachi Wafunye na malala Batali na sende tadia donati Watisapo ngovieko Facebook kuto yagala mbeko Jokawe nkuwako Kumakobato yagala ndieko Olimuzibu nyo Tukola na yo yagalo rie nyo Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya nanyo Ogutete igwayero, gota famu ogo gwanda manyo Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo Mubutufu gukoye, buminkiriza na yontuse Kubo mwavu gira olida mchalo, na yembuse Navayo mchalo, yes, the sida mchalo No, navayo mchalo, nebwe kolo kenzo sida mchalo No, donsa suza OTT, vyonsa bevira la mbikuwa Yes, mobile romanes ya taxi, siri na kambu zebi kere Zanelo mkulukuta, nize mokopu mani nkalamata Kanombaida we senda nusie ya kakoze